Egubuno babukolera mu bala olunaku olwaleero bano batwaliddwa mu kkooti y'ekira okuwera ennemba n'emisango egy'okutyoboola ebiragiro bya gavumenti ebirwanyisa ensaasaana ya ssennyiga korona. Mu kubagumbulula twasanga nga abawala n'abakyala abasinga abamu baali bukunya, abalala nga beebiseeko bitundutundu, ne tusangayo n'abaami be twasangayo. Naye ng'omukyala ali emabega w'enteekateeka zino bamuyita mukyala Anita Case. Era ono omukyala abadde yeenyigidde nnyo mu kusikiriza abasajja okugenda mu bubaga buno obw'okwegadanga n'ebikolwa eby'obuseegu. Poliisi egamba yategeka akabaga k'obuseegu buno awenjezebwa kubanga mu bawala abaaliwo mwalimu n'abaana abatannaba kwetuuka. Naye ekisinga okutuluma n'okutukosa ky'ekyokuba nti mwalimu n'akaana akawala ak'emyaka 16 ke baali basikiriza ne bayingiza mu bikolwa ebyo eby'okwegadanga, ekifaananyi ekitali kirungi eri abaana abawala abakyali abato. Bino byaliwo ku bbaala ya Towers Bar and Lodge e Kireka. Bo bafunamu ssente naye n'osanga kakati ng'ono omwana ono w'emyaka 16. Abasajja bannaabe babadde baakamukozesa naye ate Anita Kezi yagenze okudduka nga ne ssente z'abadde asuubira mu bantu abana nga buli omu mutwalo ena takoze ekyo nga tagifunye. Tuli mu kaweefube ow'okulaba nga omukyala ono Anita Case ow'Ekireka ye yasobodde okwemulula n'adduka, naye nga tuli mu kumunoonya. Tulina n'omukyala omulala gwe bayita Panado ow'e Kawaala, ono alinayo branch awe Kawaala. Ebikolwa bwe bityo n'ebirala biwaliza poliisi okuzzaawo eryanyi lye yakozesanga mu kukwasisa ebiragiro bya kafyu awamu n'ebikwekweto mu bitundu eby'enjawulo. Omwogezi wa poliisi mu ggwanga Fred Enanga agamba obulagajavu n'okutwalira amateeka mu ngalo kufuuse kw'amaanyi ekiyinza okwongera ku nsaasaana eya ssennyiga korona. Abakulembeze banna security baavuddeyo buto n'ebiragiro ebikakali eri bakomanda mu bitundu byonna ebyetoolodde eggwanga. Baddemu buto okuteekawo ebikwekweto n'eryanyi nga weeryali wali emabega mu kugezaako okukangavvula bannayuganda abeeyongedde okulagajjalira ekirwadde kino ekya COVID-19. Carlton Scovia Nakamia, BBS Terefaina, Gambuze Mudiro Lyo. Etuntu yonako lwalero na mtukawe nkupu.